gakulembedde encha lero Banalukalala Bawambye nyonyi Dr. Akwatidwa Government ya kufiru wabumbi. Government yore kedo kufiru wabumbi na wabumbi wensimbi. Obusoba mchikumi ya nsambu zia wala bavubuka na bachala mwukoli ya Youth Livelihood Program. Ne Women Entrepreneurship Program okwe kula kulanya. Chokanga bachele miyokuziza yone jebulieno. Alipota ya sabazi bebitabu ya government yomu hagubi nsimbi bili abili mwebili bili abili mwesatu. Ya vude mkweke nenya entambu za emi limbitongoli ya government elazenti ensimbi wumbi chikumi ya bili mwenda zeziba anjibu ibina vya bavubuka abazi ula songe ensimbi wumbi asatu mbutano zeziba anjibu abachala batanda zizayo government munteka teke yoku jaba vubuka na abaka zimbuavu yatandika wenteka teke ya Youth Livelihood Program na ya Uganda Women Entrepreneurship Program UWEP okuja abaka zimbuavu nga munteka teke yo government ya isensimbi ministry chikula chabantu nezi wala abachala na abavubuka na bali noku zizayo vanyumalo echisele chigere choka sabazwe bitabu ya government John Mwanga agambye nti ne wankubadde bangi lyokuza ensimbi ezo lyayita kudda n'abavubuka bangi n'abakazi abazibula bakyeremye okuzizzaayo bwatyo sabazwe bitabu ya government wabudde ministry ekikula ky'abantu evunaanyizibwa ku nsimbi zino ekwatagane ne district awali ebibiina ebyawolebwa ssente ezo basalayo wamu amagezi ku ngeri y'okuzinunula John Mwanga kinoganyiza nti singa ensimbi ez'obumbi ekikumi ensanvu tezinunulwa eggwanga lya kufiirwa songa n'ensimbi ezibulebwa ebibiina by'abavubuka n'abakyala mu nteekateeka eno tezijja kubeerawo ensimbi ezo zibulebwa abavubuka n'abakyala nga bwe bazikomyawo ate ne zibulebwa abalala wabula omuteesiteesi omukulu minisitule ekikula ky'abantu Agri Kibenge mu kwogera ku nekyabba ssenkya leero agambye nti bakyalemeddwa okujja ssente okuva mu bibiina ebyaweebwa obuyambi buno olw'okuba nti ebisinga obungi byakosebwa mu kiseera eggwanga eryabuyana n'ekirwadde kya COVID-19. So bw'otunuulira omwaka 2020 lockdown twagivaamu ndowooza ku ntandikwa ya 2023. So waliwo ekiseera awo emirimu mingi egyagootaana. Sijaffe bakozi abakola mu maofiisi naye n'abasuubuzi n'abantu bonna abakola emirimu egy'enjawulo. So ekyo kulemwa okomyawo ssente ezo one kyekuusa kweyongeemu ku nsonga ezaaleetera groups ezaali zeewola ssente ezo ukalubirirwa ozikomyawo mu kiseera ekyali kigereddwa abasuubuzi abasinga baali beekubira omulanga mu gavumenti ebayamba okutegeeragana ne banks balabe nga bongezaayo kiseera eky'okukomyawo ssente ze baali beewoze mu banka ez'enjawulo so buli omu yakosebwa Mumbere yemu Agri Kibenge agambye nti wadde alipoota ya sabazibwa ebitabo bya gavumenti yalaze nti waliwo obunafu mu bantu abakomyawo ssente naye bo bakizudde nti ebiina by'abakyala bikomezaawo ssente okusinga ate eby'abavubuka abakyala groups z'abakyala zikoze bulungiko mu kukomyawo ssente okusinga ez'abavubuka olw'ensonga ze tulaba abakyala abasinga abeewola babeera mu kifo kimu oba mu bifo jiba wasangidu okwewola ssente ezo era bwe beekola mu groups kiba kyangu nnyo obbalondoola kulaba ssente baba bazikozeseza bazikomyawo mu kiseera ekiba kigereddwa obuzibu obubadde buneneko mu bavubuka oba abavubuka okusinziira ku mbeera zaabwe abamu bakola gurupu ne beewola ssente baagala bakole emirimu wakati awo omu ayinza okufuna kyakola n'ava ku kyalo n'agenda awalala kyokka ng'ali part of group yeewola ssente so abavubuka bo tebaperformize bulungi alipoota ya sabalondoozi w'ebitabo bya gavumenti alipoota ez'enjawulo ez'emyaka egiyise zizze ziraga nti abavubuka beeremye okuzzayo ensimbi zino kyokka minisitule ekikula ky'abantu ez'ekinoganya nti abavubuka naddala abaweebwa ensimbi zino bangi badduka mu bitundu gye baali bawangaalira abalala bizinensi mwe bateeka ssente ezo baazirya oba ne zigwa nga baali basuubira nti gavumenti yazibawa bubi okubeebaza olw'okulonda Mwami Museveni mu lw'obuzze bubaawo abakozi mu kitongole kya Mahakoba Pulezidenti abavunaanyizibwa kulondoola omutindo gw'ebyobulamu mu ggwanga bakutte omusawo ali ku ddala eryo bwa dokita ng'entabwe nevudde ku musawo oyo okuddukanya ekifo ekirongoosezebwamu abalwadde naye nga tekituukana na mutindo
omusawo akwatidwa ye Dr. Kayanja Iwana nyini kalwali da Kakanan Medical Center akasangibwa mu kabuga ke Maddu mu district ye Gomba. Ekifo Dr. Kayanja Iwana kyabadde alongosezaamu abalwadde naddala abakyala era wabadde ajjanjabira abalwadde abalala. Kyokka ekisinze okwewuunyisa abakozi mahago ba president kwe kuba nti ekifo kyonna kibadde kijama nnyo nga talina yadde ebyuma ebibugumya oba ebita obuwuka obusirikitu ng'ekintu kyonna kyalinamu ke kameeza kwalabira abalwadde. Akulembeddemu ekikwekweta ekyo nga ye musawo Jumba Ponsena agambye nti ekifo ekirongosezebwamu abalwadde oba sweta kirina ebisaanyizo ebigobererwa ebimanyiddwa mu nsi yonna. Kyokka ekyo no Dr. Kayanja kibadde kisenge busenge eky'ennyumba gye yapangisa n'atandika okulongoosa ng'abalwadde nti era bafunye amawulire mangi nti abakyala omwami we babadde alongoosezaawo abamu babadde bafiirayo abalala ne bafuna obulemu n'akikaatiriza nti nno omusawo oyo balina okumukangavvula. Musawo ono alongoosa abakyala mu kifo ekitalina kulongoosezebwamu. Kiringa bw'oga mwotayinza na kusalira nkoko. Theater ina standards. Weino kufanana equipment zino kubeeramu level ya staff abaino kolamu ne cleanliness eino kibeeramu omwami kuyonna ya ngabo ono pangisa omuzigo wa single room na ateka mwaka meza bajita coach ku medicine ateka mu medical coach kuasalira ba mama ba temuli en cleanliness temuli en equipment ndio ba na septic machine oba monitors monitoring obulamu temuli kintu kyonna temuli taina yadde sterilizers oba sterilizing equipment zasalira kabakyala naye akulaga nti from 2021 asaza abakyala nga bina bonna bonna twali tufuna reports endi okutuka twasalira ne tugamba katuje tu verify ngo bakituwa. So wasalira abakyala we wamwate wakolanga labor suit kati ate buli room gyasanza awendala ya tekamo bachala ba mazo kusala jetuandi senga postineto so chite kuhu ulazi bunene nyoku ulambu wa mama bafe na abana abazalibwa. Mungeri ya maba kulile chitongu lecho basa zewo kuno njeleza kumpapula zobu igilize zo msawo yukubanga basi yadema usabu usoba dalantufu. Jumba Ponce na chino ganyi zanti pata nisebi kwe kwe to kumaluwa liyogo nago wa nanyini modiswe tie Gomba na oluvanyo wagenda kumaluwa liyoga government kubanga batu uzebe Gomba mawadiba suso kwe mulugunya kumpeleze ya basawo mchitundu chabwe. Ekitongole ekivunaanyizibwa ku ntambula z'ennyonyi mu ggwanga ekya Uganda Civil Aviation Authority kyekukodde nnyo gavumenti okulwawo okubawa ssente ez'okuddaabiriza ekisaawe ky'Entebbe ekivuddeko emirimu egyo kukimaliriza obulungi okutambula akasoobo. Olunaku lw'eggulo abakungu ba gavumenti ab'enjawulo nga bakulembeddwamu ssentebe w'enteekateeka ez'olukiiko lwa NAM ne G77 Summit ne China Luce Nachobe ssaako minisita w'ebyentambula Jeno Katumba Amala minisita w'ebyobutebenkevu Jim Wells n'abakungu abalala baalambudde ekisaawe ky'Entebbe okwekenneenya abakulu we batuuse nga onokakasiza ddala nti oba kitukana n'omutindo ogw'okukyaza abagenyi abajja mu lukungaana luno tabamawanga. Abakulu mu kitongole kya Uganda Civil Aviation Authority bagambye nti ensimbi ze bakozesezza okuddaabiriza ekisaawe nti babadde bazikunganya okuva mu basaabaze abayita ku kisaawe ekyo. Ssenkulu wa Uganda Civil Aviation Authority Fred Bamwesige ategeeza kyabasa nti wabula basanyufu nti olukungaana bwe lutuukidde ng'omulimu guno baguggusizza. Sente ziba bulungi tezimala bulungi kubanga kino kye tukoze tukikozesa sente zaffe tusoloza wano. Oluusi sente ngabano bwe twakava mu COVID sente ziwadde tezikwatika n'abaana bayalayize nabo kati balina basaabaze bamala okujjako mu wiiki mu myezi ng'ebiri basaabaze batandise okweyongerako naye obusente bwe tufuna bwonna nga tubuteeka wano ku kizimbe ne UPDF wa yaffe engineers brigade ya UPDF nayo ng'etugumikirizaako ng'ekola oluusi natunabagumisasira bwatutambulako mpola mu biseera bya COVID era abantu ne batandika n'okutubuuza ekintu kino kigwa ddi abantu baafe tebamanyi nti ekintu kino kiva mu ssente. Uganda ya kuteekateeka olukungaana lw'amawanga agali mu mukago ogwa Non-Allied Movement n'omukago gwa G77 ne China nga lwa mulundi gwa 19 ssabbiiti ejja.
amaje gwanga area Nigeria gakinzi masono kubanga gakwata abajasi babiri eranga abajasi bano benyigide mu bikora ebityobola eddembe eliyo buntu abajasi bano barabiseko nga bali mu ka video akabade viral ku social media babade bagena masono kubanga bayisa bubi munansi nga bamukuba emigo bamukuba empi kwegamba ngembera si nonje kakati ka footage kano kabade nga akalaga abajasi babiri nga omu ali mu uniform kakati kigambibwa nti baba dengo omu akutte ekintu dukiringa ekiti nga amukuba ku mutwe nga akono omuntu ku mutwe nga alinga ayagala okumwasa obwongo kakati abajasi bano kigambibwa nti barabiseko mu kavidi yako era bakwatidwa bavunaanibwe amaje galaze okunyolwa n'ennaku olw'ensonga nti abantu baabwe bannaabwe beeyisiza bubi ne bagenda maso n'okubanga bakuba munansi mu ka video ate nga bagenda maso n'okubanga ate bakwatira ddala ka video kulaga nti kye bakola ekintu kino kityobola eddembe ly'obuntu kino kyatuuseewo mu kitundu ekimanyiddwa nga Rivers State mu ggwanga erya Nigeria era kigambibwa nti Nigeria government evuddeyo nevumirira ebikolwa nga bino ebyakoleddwa abajasi baabwe era kigambibwa nti kino kyabadde kikolwa kyatemu kikolwa ekyokutyoboola eddembe ly'obuntu ate n'okukozesa bubi obuyinza ekiwandiiko ekyafulumiziddwa amaje g'eggwanga erya Nigeria kigamba nti bagenda kunoonyereza era bajja kakasa nti abajasi bano abaakoze ekikolwa kino bafuna ebibonerezo ebibasaanidde okulanagana ekyabaddewo mu ggwanga lino erya Nigeria kigambibwa nti bano abajasi babadde wansi wa Chief Taolid Lagbaja era kigambibwa nti omukulu ono ajja kubanga agenda maaso n'okubanga abawa ekibonerezo ate abazeemuko ku mpisa. Stay tuned.